Abayizi bano okugwa kabenje babadde ku mmotoka ya Fuso namba UH010 nga babadde bagenda kwetaba ku mukolo gw'olunaku lw'omwana wa Afrika e Kigishu, Kigando. Omukulu w'essomero Betashi Tushabe yasangiddwa ku kitanda olw'ebisago byafunye agamba nti Fuso yabadde etisa abayizi 75 wabula nga ku bano 32 be basinze okukosebwa. Abaana walina abafiri ebisago by'amaanyi nange nga mangi kubanga omukono 10. Kigambibwa nti akabenje kavudde ku ddereeva kuwaliriza kuyita mu kkubo eryabaddemu obugulumu obwaviiddeko emmotoka okugwa olw'abayizi ne bafuna ebisago. Tetumugamba vira abaana bakole kibajeeku biva n'agaana n'ayagala polisi asaleko. Bangi ku bayizi abakoseddwa bali mu kujjanjabibwa mu ddwaliro ekkulu e Mubende ate nga bala bazadde baabwe babaddusizza malwaliro amalala era okufuna obujjanjabi.